Ati mutubulirucha ye omukulu jeno Muhoozi Kainerugaba entebe ebulirwa sembera okujitukako nga yeyongerera yo dala eri ewala olw'ensonga nti kyaddaaki omu ku bannamateeka ate omulala wali mu ggwanga eri Amerika mu kibuga ekimanyiddwa nga New Jersey yavuddeyo ate moto naleeta bwino omulala mu International Criminal Court. Omukulu amanyiddwa nga Mr. Bruce Afran yavuddeyo na petition nga omukulu Muhoozi n'agamba nti bwino gwe tufunye n'okunoonyereza kwe tukoze kigambibwa okuba nti omukulu ono Jeno Muhoozi running zi detention centers ne zi torture chambers ate moto ezeguliridde erinnya okubanga zikozesa drones okubanga bawamba ab'ekibiina ekiboppozi nga oba kiyite ekibiina ekyannoopu obunkenke bweyongedde olw'ensonga nti bino ebintu International Criminal Court yeeyongedde ate okubiwa attentioni bangi bavuddeyo okudefendinga ensonga eno omwabadde n'ettamala emirundi eyavuddeyo n'agamba nti abano basasuddwa okubanga te bono n'erinnya lya Muhoozi kw'otadde n'ery'omukulu Jeno Museveni naye ono munnamateeka yavuddeyo n'agamba nti linda essaawa yonna ojja kuwulira ng'ekiwandiiko oba ekipapula kibakuntumye nga kisamoninze omukulu Muhoozi kw'oteeka ne kitaawe olw'abantu be bazze batulugunya ate mwatu okutandikira ddala mu kalulu akaaliwo mu 2021. Progen Media omupya subscribinga ate tweyongereyo. Buri mulembe gukyuka nezimba naye kyuka Kato Akura Construction Services Limited twakuguka nnyo mu kuzimba kwa buli kika okutuukagana n'omulembe. Tuzimba biodigester septic tank tizijjula ate ng'okuzimbibwa etwala ekifo kitono ddala abamaka amasomero amasinzizo hotels n'ebifo ebirala. Mwetaaga kabuyonjo kika kino mutambule n'omulembe. Tukola Jeno Construction okuba plan eza buli kika okukola finishing electrical installation plumbing okusiba tiles ne painting kwasa n'okusima enzizi eza buli kika. Tusangibwa na tete ku Prime Village Mall Level 2 Room D7 SIM Note 5 Note 5 nya nya noti noti Oba Note 5 Noti noti muenda nya bidi emu Kato Akura Construction Services Limited Zimba Uganda.